Na ye njagala kukubulira ku nsonga ya Amerika. Nakubulira nti jebuvudeke mabega katono Amerika yali eronze agenda okuddamu okubeera ambasada wayo. President Joe Biden yamulonde naku zisenga satwe mabega. Bridget Brink yalondebwa atudde mu atule mu nsi ye Ukraine eno gwe wamma Amerika mirimo gyayo mu nsi ya Ukraine. Ereme kubanga eragiriza miragirize nga bwe guli olwaleero. Kakati kumunya mpuliriza enteka tekeyo ejidwa akengalo. Enteka teke ejidwa akengalo Amerika emazo kuteka teka. Nti wiki ene inzo buta gwaku lwaleero lwakuna. Ne bategezeza nti olwaleero lwakuna ne wiki eno tu inzo buta jimala ako. Nitulabanga Amerika ezemu okugula we ekitebe kyayo ekyasangibwanga mu nse ya Ukraine. Olwaleero ziweze nnaku nkaaga munya bujo olutalo lwa Ukraine ne Russia lubaawo. Naye lwali terunnabaawo waliwo obugugumuko obwasooka okulengerwa nga bulanga olutalo nga bwe lugenda okubeera. Wano Amerika baali bagezigezi ne bajjayo embase yaabwe kiyita ekitebe ne bakijja mu nsi eya Ukraine ne balyoka babazze waabwe era abaali ba ambasada ne baddayo mu maka gaabwe nga gye bakolera emirimu mu nsi yaabwe. Kakati wabadde wayisa akaseera nga teyinaayo gye buvuddeko emabega era ennaku nga si nnyingi nnyo ne balangirira abasajja abaagendako mu nsi eya Ukraine abakungu ne balangirira nti ketuzze wagenda kubaawo n'abatuddirira nga be bambasada baffe. Kakati mu mbeera eyo ne bateekateeka era okukakkananga omukyala Brigitte Brinken alondeddwa waakiri yadde mwatuule sayidi eyo. Kyokka kitegeerekese nti kituufu abavunaanyizibwa ku kumuyisa e Congress era baamuyisizza agenda atuule sayidi eyo ng'abakiikirira. Naye olwaleero era babadde bategeezebwa Anthony Blinken abadde ategeeza ababaka ba parliament senators ngabategeeza nabaga nti tugende tuddemu tutuule mu nsi eya Ukraine mirimo gyaffe gitambule kyokka mu ngeri ya bwegendereza era tetugenda kuyingira buterevu mu kibuga Kiyevu ewakyali y'emiroboli tugenda kubeera mu Lviv. Oluje tuba tutandikira tugenenga tulengera mpola mpola ekinaabaawo enkula y'omutwe yenatuwa ensanirira olwonno tulyoke tuddemu tugumire mu nsi ya Ukraine nga abayinayo omubaka. Kale ebigambo ebyo bwe bigudde mu matu g'Abamerika abamu basanyuse abane bagambye oba twandirinzeeko ne waakiri ababaka bo bakitegedde nti ddala kituufu Amerika esaanidde ekitebe kyayo kiddemu kituule mu nsi eyo kubanga tebagiyinaako kabi era nayo tebayinaako kabi basaanye baddemu bakolagane. Bino nno ebigambo bigenze okujja nga n'eggwanga erya Bungereza nalyo liri mu nteekateeka wadde ng'esoobyemu nalyo lyateekateeka okuddamu okugulawo ekitebe kyalyo. Amerika yokka si yeyaggala ekitebe kyayo nedda amawanga agawerako gaggala ebitebe byago wakati mu kwetangira obuzibu obwandi batuuseeko mu lutalo olwali lubindabinda nga Russia egaludde eteekateeka okukuba eggwanga erya Ukraine waga nti atava we balwanira abuuka n'akabalangulo lekaffe tuve wano waakiri ebisigadde tuli biwuliza era ebidiridde mu biwulidde abantu bangi bafudde n'abamu nga Bangereza n'abamu nga Amerika ne bakwatibwa amagye ga Russia ne bawambibwa kuba nti ekiseera bwe kigenze kiyita waliwo abagenze baddizibwayo nga babaweebwa na bano babawe abalala oluwakiri bagwe dro. Kale nno y'ensonga eyo gadde mawulire malungi eri eggwanga erya Amerika okuba nti waakiri omubaka oba ekitebe kyabwe kigenda kuddamu kiggulwewo. Kino nno tekitegeeza nti olutalo luwedde nedda kumunya mpuliriza olutalo ne gye buli eno abantu bakyagugumuka okukira obuliga kubanga ebitundu ebyefunziddwa eggwanga erya Russia era ebivuga emizinga gyesooza n'ebiringa ebyo kubanga olutalo lukyagendera ddala mu maaso era mu mbeera eyo bye byokulwanyisa bye tulaba. Twandirowoozezza nti oba Amerika emaze kutayiminga oba emaze kubaza ng'akaseera katuuse ng'olutalo luwedde nedda si kituufu olutalo lukyagendera ddala mu maaso emundu eseka.
bayimiriza amulu akubanti abo babate batuseo nenga baba akensonga je balindiride nawo wotalowoza nti bajja kuba bakubewo kale no yembere fanana bwetyo munsi zino zonsatule njogera ku America njogera ku Russia njogera ku Ukraine atewo boli yao nensi yonna era go mulunya mpuliriza bwetuva ako side yeyo njagala nkutegeze ndi echo kulwanyisa kyenna kugamba kibaita kiri ewala mpenduzo yekijja dusulya nazala ku kumindi mwami mpinga kyekyo kulwanyisa ugwe muzinga hauza adde wange mwami mpinga yadamuza bachiita batya yecho hauza akati hauza eno yawewe dwayo ba medica era ne nkubulira byesobola okola nga si bya bulijjo ekimu kubyongera okulaga abarasha nti olutalo enamusa yatuuse ku myogi olaba ebyokulwanyisa ebifaanana nga hauza ebisobola okuwenduza ekiri ewala ne bikubanga si mu ngeri ya kwetangira wabula kukuba kujjawo mulabe byaweereddwa eggwanga lino erya Ukraine omanya nti bisusse ku bw'omulamuzi ensonga zisusse ku bw'omulamuzi kakati nakubuulira nga bamaze kiwaayo kino kyajjira mu package eri eyalimu emiliyoni olunaana naye ebimu ku byasinga okutunuulirwa kye kino kubanga ebibadde bibonyabonya aba Ukraine ebyokulwanyisa ebyo ebyokuwanula mu bbanga n'ebirala nga biri walako n'ebirala ebidduka emisini nga bitambula kale Javelin yakola naye ne baleeta version empya ya Hauser kakati America n'etegeeza nti oluvannyuma lw'okubawa ekyokulwanyisa kino yali yeteeseteese okubayigiriza bwe bakikuba era neetegeeza ensi nti abagenda okukuba ekyokulwanyisa kino kimpenduzo kiri ewala Hauser tebagenda kutendekerwa mu nsi eya Ukraine ekituufu omulimu baagutuukiriza bwe baagutuukiriza ne bajjawo abasajja abo n'okutuuka olwaleero tebogerwa gye baatendekeddwa kubanga si buli kimuntu oyina okukyogera nga bwe kiri omusajja Omuganda yeerekerayo Abamerika bwe batubagambira kandi bino tetujja kubyogera naye waakiri mukitegeereko obutegeezi nti tebatendekeddwa mu nsi ya Ukraine olw'ebigambo eby'ebyokwerinda olwaleero enkya ya leero abaweranga 50 n'okusoba be bayisiddwa n'omuwendo nno tebagwogera mu bulambulukufu bagamba abalinga 5 olw'ensonga zaabwe jjukira omuwendo gwa Hauser ogwaleetebwa guli awo Hauser nga 8 zajja naye nga tewali waayinza kuzikuba olw'ensonga nti aba Ukraine basinze nnyo kumanya kukozesa ebyokulwanyisa ebyali ebya Soviet Union kakati version z'ebyokulwanyisa empya eziyingirawo mu nsi eya Ukraine wakati mukaweefube w'okulaba nti Ukraine ewangula banywanyi baayo bagiwadde ebyokulwanyisa naye ng'ebisinga obungi otunulako kitunule n'okireka kazibe ennyonyi kagibe emizinga okuleka ebyo ebyakolwa kyenkana Russia wakati wansi w'omukago ogwa Soviet Union kakati America yatutte obuvunaanyizibwa n'ebatendeka olwaleero bafulumiziddwa bavubuka bakugu nnyo era ekyokulwanyisa kino wekiri kiseka olw'ensonga nti kigenda kufuna mikwano gyakyo ekigendo kyunyonyogera mu butuufu olwo kiryoke kikola emikolo egyakireetesa mu nsi eya Ukraine kino kikiri ewala mpenduzo kakati mu mbeera eyo omusajja ayogerera Pentagon ye John Kelby ategezeza nti era Pentagon yennyini tebe kyamaje mu nsi ya America bali mukaweefube ow'okulaba nga bajjayo abavubuka abalala mu balwanyi abalwanira ku saidi ya Ukraine bagende nabo babatendeke kubanga ekyokulwanyisa kino kyo bakiyina kibali kumpi nga busungu awo baakifunye tekikyaddayo mu nsi ya America wala bagenda kukirwanyisa kakati 5 amalala gagenda kujja nago gatendekebwe olwo gakiyige gakigwekereze embeera etambule butooke gwe wamma Russia yeekaabire bino nno bigenze okujja gwe omulungi ampuliriza ng'ekyokulwanyisa kino era kyakoze dda omulimu mu nsi ya Ukraine kyokulwanyisa kino kyakoze dda omulimu omuyitirivu anti nakubuulidde ennyonyi ezikubwa ennaku zino nga za Russia era we twogerera gwe omulungi ampuliriza ebigambo bino mbikubuulira ne nkubuulira side eno ne nkubuulira side eno Russia bw'ekuba nkubuulira ne Ukraine bw'ekuba nkubuulira kuba gwe mulimu gwange ennyonyi ezadde zikubwa ennaku zino ne tanke ennwanyi eza side ya Russia
kyategere kese nti ekyokulwanyisa kino kyauza kyekikoze seddwa mwana wattu ababakiyiga mu ngeri yambagirawo bakikoze sezza okukuba ennyonyi nakubuulira ennyonyi ssatu ezaakubwa ate ne wabaawo ne drone endala nazo nga zaakubwa musanvu mu wiiki eyo gyetwamalako kakati kino ekyokulwanyisa emikolo kyagikoze dda kyagitandise kizannya mu buliwo naye bano abajja abatendekeddwa bagenda kukikuba n'okuseka kiseke nga kinyumirwa ebigenda mu maaso kubanga bakyesiganga buvune kyekyokulwanyisa kino nonno bino bigenze okutuuka nga eggwanga erya Russia pulezidenti w'ensi ya eyo Russia omutima gumuli mu mutwe ng'eyabuulira ow'olugambo era enkya yaleero nkutegeezezza nti yalabudde ne ssekulabula asemberayo ddala okubeera ku ntikko n'aga nti oyo yenna agenda okukwata ebyokulwanyisa abiweeyo abiwe eggwanga erya Ukrain tugenda mukuba mu kaashi si mu bbanja ebibye tubirina mu buliwo tajja kubanja nategeeza nti enteekateeka yawedde era baalowoozezza dda ku kiki ekigenda okubaawo n'aga nti sipiidi egenda okweyambisibwa okukola omulimo kw'oyo avuddeyo aleete ebyokulwanyisa mu nsi eya Ukrain mwana wattu egenda kubanga kimyanso kubanga bamanyi ekyokukola teyakyogedde naye n'aga nti baakiteesezzaako dda era bakimanyi mu ngeri ya buliwo ekigenda okukolwa guwamma balyoke bamutegeeze bino agenze byogera ng'ebyokulwanyisa biyiika nga mazzi biyiikira ddala nga mazzi amawanga gasazeewo ekyokukola gakikolere ddala kale oba eggwanga erya Russia lyetuga lyetuge naye waakiri bawonye aba Ukrain abaffe ekituyi mu ngeri eŋŋenderere kakati ebyo byonna biri mu mbeera efaanana bw'etyo Russia neeraliikirivu ate abasajja bongera kutendeka ekitegeeza nti kye yayogedde bayogedde ku byokulwanyisa bizisa busolo byokulwanyisa ebyo ebyomuka ogw'obutwa bayinza okubikwatako ekyo kye kimu ku batunulizi b'ensonga kye balowooza nti kye kino omusajja Putin kye yakwese n'atakyogera mu ngeri ya buliwo nti newankubadde oluvannyuma lw'okumanya nti ebyokulwanyisa ebifaanana nga hauza ebyokulwanyisa ebyaweereddwayo Germany ebyokulwanyisa ebyaweereddwayo ensi eya Bungereza n'ensi endala ezaakuŋŋaanye 40 omulungi ampuliriza njagala kukugamba nti byonna byeraliikirizza eggwanga lya Russia era terinnamanya kiki kiddako wabula lyalangiridde mu mbeera eyo nti ekinaddako munaakiraba wenna anaabayenyigidde mu nsonga olunaku olwaleero Joe Biden agenda kwogerako eri ensi ye n'ensi yonna okutwaliza awamu nga ayitamu ebyo ebizze bituukwako nga asonga ku ebyo Amerika byesobodde okukola kubanga waliwo n'enteekateeka endala Amerika ino obuyambi bw'ebyokulwanyisa obulala bwegenda okwongera ensi eya Ukrain wakati mu Russia okukaayana nti amawanga wansi w'omukago ogwa NATO gaongedde okwegirisiza mu lutalo luno okufaanana nga be bannannyini Ukrain naye ye agenda kulangirirayo ebirala ate ayogere ne gw ebyo ebiweereddwayo Abamerika balyoke balabe guwamma omulimu gwe bakoze n'olunderebu n'ebigambo ebibadde biyitiŋŋana nti Amerika ekoze kitono ye yennyini agenda kubikuba mu ttooki ensonga basobole okuzitegeera obulungi kyokka bigenze okujjawo eyityo ng'eggwanga lya Germany eryawaddeyo ebyokulwanyisa oba eryalangiridde nti ebyokulwanyisa bizisa busolo Germany eno ebadde yeekuniza nnyo omulungi ampuliza ennaku ezo gye buvuddeko ng'olutalo lwakatandika Germany yayogera ebigambo nga bwegenda okuwaayo ennyonyi ng'eziguze ne mu Amerika eyo ziri ezaalagirwa naye mwana tuneekona neesirikira awo kakati mu nnaku zino bbiri eziyise mu lukuŋŋaana luli lwenkugambye olwatuddemu abakule mawanga ag'omukago ogwa NATO n'amawanga amalala gavudde eno mu Afirika n'amawanga amalala gavudde India eyo Asia eyo ate n'amalala ne gava mu kyondo kya Buwalabu wansawo ne gagenda gakuŋŋaana Germany n'ekyatula nti naye kkiriza eweeyo ebyokulwanyisa zisabusolo ebigisuubirwamu nga Germany naggagga ate nga waliwo obwetaavu natebadde bakuutira ntakera nti bannaye kati wetuli ebintu tebikyali byamannyo wenu bintu byakwebereramu ate n'okuyiirawo Ukrain omubiri kakati vaayo ng'ekyokulwanyisa ky'oleeta omanyi kyakukuba n'okuzinduukiriza Germany neeyatula nga tekakiddwa tetamidde neeyatula nti naye kkiriza
kerete tanke z'omutawana kakati ekyo kyabadde tekinnaggwa kubanga kyabadde kiyina okuyisibwa mu parliament eye Germany basobole okutegeera obaddala kubanga ebintu by'ensi ezisinga obungi obuyinza obusinga siba president nti beba busalawo nedda siba kukulembeze ba search nomo aha bagenze ne bakikubaka akalulu mu parliament ya Germany era okugenda okukakkana nga Germany parliament ekiriza abantu babadde bamuyiika bayitirivu bangi nnyonyi ddala abakiise kyekana ebibiina byonna ebikola parliament eya Germany bikiriza n'ab'oludda oluvuganya nabo ne bakkiriza nti ekintu kisaanidde ebyokulwanyisa bye mwayogeddeko biyisibwe bigende mu nsi eya Ukrain okukakkana ababaka 1586 be balonze nga bakkiriza nti ddaladala kisaanidde Germany naye erabikire ku lukalala lwabo abawaddeyo obuyambi eri ensi eya Ukrain nga bwa mugaso newankubadde nga Germany ababaka bino bye babadde boogera nti newankubadde nga Germany ennaku zino yeekuniza egaana okugamba nti egenda ogw'ensoba egenda ogw'ennyama olw'obuyambi oba obugabirizi oba enkolagana gye balina mu byenfuna n'eggwanga erya Russia naye kino tekyebereka bw'oba muzadde nga munno omwana bamutuyiza bati gwe n'ogamba nti olw'okuba nitukolagana bwe batyo bwe bayogedde n'ogamba nti ekyo tukiteeke ku bbali eky'ebyenfuna tulikiddamu naye kati essaawa eriwo yakulaba ani ayimiriddewo ku lw'ensi eya Ukrain ebyokulwanyisa bigende ababaka 1586 be balonze yesi kaakati ababaka 10 n'agamba nti leka ate kukwata mbazzi ng'ogenda kutta nsiri ebyokulwanyisa byemutwalayo ebinene bigenda kwongera kutabangula nsi eno yonna okutwaliza awamu naffe tulabikiremu abo fe ebyokulwana twali twabivaako nga tuli mu kwekolera ssente neekolera maali kakati lwaki tugenda mu ebyo abange yeffe tuli eyo balwanyisa ffe babadde 10 aboogeddebw ebityo sibo abantu ne bwe baba abaana baazaalibwa wamu era baawukana newankubadde Germany evuddeyo nnyo naye era waliwo abawakanyiza 10 kakati bano abeebuzaabuzizza abagaanye nti siigende gwa nswa siigende gwa nnyama babadde 7 bokka nga bo tebamanyi kyakuddamu si ye si nedda abo babadde 7 kati nno mu mbeera efaanana bw'etyo ekiteeso ne kiyitibwa ne lifuuka etteeka erigenda okuteekebwa mu nkola saawa yonna ebyokulwanyisa eby'amaanyi ag'ekitalo okuva mu nsi eya Germany bigenda kusala bigende mu nsi eya Ukrain kino nno kikulaga nti mazima abasajja bano bamaze okulengera ekiddako kubanga abazungu bano tebatera kuziga bisubi buba buswagu emirundi egisinga obungi kakati n'olw'ensonga eyo kino kyongera okukulaga nti olutalo Katandika Butandisi abaaluyise sematalo owookusatu bankasinga olw'ensonga toyinza kulaba nga bino byonna byongera okuyiika mu ddwaniro n'oddamu n'onafuya olutalo luno lwongera okutinta kubanga wano wetuli kyenkana Katandika Butandisi kakati era gubadde guli bwe gutyo eggwanga Finland ne munne waalyo Sweden mwana watu omukago ogwa NATO nga guyita mu Secretary General Jens Stoltenberg alangiridde n'agamba nti bano babiri bwe bateekayo okusaba kwabwe okwegatta ku mukago ogwa NATO kigenda kubanguyira nnyo kugenda kuba kuyisa mukka mu kiseru n'agamba nti muteekeyo okusaba kwammwe mulyoke mulabe bino nno ebigambo bibadde byogerwa mu nsi zino naye ng'abantu bangi kati kyenkana bali eyo nkaaga n'okusoba ku buli 10 bawagira ensi zino ebbiri olw'ebyo bye balabye ebigudde ku ggwanga erya Ukrain ng'eggwanga erya Russia lirituyiza naga nti naffe leka ntayi katugende twegatte ku bali abanene si kulwa ng'ono alitutaamira bano bonna bano tebabadde na ludda nga bali awo kya wakati tebagenda NATO tebali mu Soviet Union naye kati baasazeewo anti akubagulizaako olinda wambazi leka ntayi leka naffe tugende na bali be banene tuneegirisizanga eyo ne babeeranga ebigambo baabitandika era baayatudde nti gye bujjako katono naku teziyite nnyingi abakulembeze Finland n'abakulembeze Sweden bagenda kuba baatudde naye Secretary General wa NATO Jens Stoltenberg abagaye nti mujje
muje tubalindiride ato obutafaanana na bulijjo kino kigenda kutwala obudde butono ddala mubenga muyisiddwamu tetugenda na kubazzamu ebyo bya jjojjuzi tubabuuza ate mwazaalibwa wama tubimanyi byonna mumuteekeyo obuteesi kusaba ensonga ejja kuggwa omulungi ampuliriza bwe bityo bwe bibeera mpaawo kitakya kankomekerereza awo